Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Wakiri omugagga ayavuwala naye teri kibi mu nsi nga muntu abadde ku bulunga mu kubuvaako n'abula. Bye tulaba olwaleero omuli okweyongera kw'omuwendo gw'abakowooza eri obubuze, Nabbi yaleka abiranze era n'atuwa n'eddagala bwe yagamba mu hadithi nti inni qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadhillu abada kitaba Allahi wa sunnata nabiyihi. Mazima ddala nina kyendese mummwe nga bwe munaaba mukyekutteko temujja kubula. Kye kitabo kya Allah Qur'ani n'enjigiriza ya nabbi we Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yensonga lwaki abawalimu baffe bateeka nnyo essira ku kutulaga nti oyo yenna ayagala okuwona obubuze ebbanga lyonna omubala gwe gubeere nga gugamba nti Qur'ani ne sunna ate ku ntaputa y'abatukulembera abalongoofu. Bwe tuba twagala okubeera ku bulungamu olubeerera twekwate ku Qur'ani kubanga bwe bubaka bwa Allah subhanahu wa ta'ala eriffe. Twekwate ku njigiriza ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama era tubitwalire ku ntaputa y'abatukulembera basahaba batabi'ina n'abo ababaddira mu bigere. Tusaba Allah tulage amazima era atugabirire okugagoberera era atulage obulimba atuwe okubwawukanako. Assalamu alaikum.